What of the gold you don't even we can change the word of God and we still allow you walking. You may still walking, but there will be nothing, something there. naye ye w'olubereberye mu byonna era ebintu byonna bibeerawo mu ye. Ye w'olubereberye mu byonna. He is the beginning n'ebintu byonna bibeerawo mu ye. And everything exists. Manya okubeerawo oyo Katonda. Know that for you to live it is God. Manya buli kimu okubeerawo kebe business yo okubeerawo oyo Katonda. Everything kino kikoze maanyi go. You may think you've done out of your power. Naye ekyo kyonna okubeerawo oyo Katonda. But everything to exist, that is God. Kati beera mwesigwa. So be faithful. Tokyusanga kigambo kya Katonda. Never change the word of God. Kolanga ekigambo kya Katonda bwe kiri. Do according to the word of God. Obeerewo amasimu eri Katonda bwe Be trustworthy to God every time. Kuba osinziza Katonda okusinga You shall worship God beyond the word. Kati bw'onojja wano n'owanika emikono. So now if you come and raise up your hands. N'otandika haleluya hosana kabaka. Haleluya hosana kabaka. Hey haleluya mukama hosana kuna baba. Hey hosana kabaka. Mukama alabe emikono gyo nga birungi. God shall see your hands when they are agambe nti mazima nansinza mu mazima. And you say really this person worships me. Alina egamba nti ansinziza bwere. So that he may not say he worships me. Olwaliro weekutuleka embaliga. Today take away all that. Olwaliro weekutuleka obulimba. Take away all those lies. Ojja kumanya nti waliwo Katonda. You shall know that. Olwo bw'onoobeera yonna gy'oli. Now when you stand wherever you are. Ng'oli mu nsi z'abamawanga gye batakumanyi. When you are in the nations where they don't know you. N'otyo okukola ekibi. And you fear to sin. N'ogamba sigenda kukikola kubanga Mukama ndaba. And you say I should not do because God ogenda knows kuba me. otidde Katonda omuwadde ekitiibwa. You shall have feared God and honored Him. Ate ojja kumanya nti oli mu mwoyo olabika. And you shall know that in the spirit Katonda wakulaba kubanga mwoyo. and you can't see you because He is spirit. Awo ojja kuba oyingidde okubeera omwana w'omwoyo. There you shall have entered to be the child of the okubeera spirit. omwana we yali waggulu. To be the tinga oyimirira okusinza Mukama agamba nti Mukama onsaasire. say God forgive me. Yimirira ku bigere byo muga nti Mukama Stand up onsaasire. at your feet and tell Him forgive me. Olunaku olwaleero Today kyonna ekibadde kyennyambala what has covered me. ekyatuula ku bulamu bwange Started my life. ekintwala mu bulimba Take me in life. ekintwala mu kwonoona naye gwammanyi But you know me. nga sinnaba kubeerawo Before me exist. amagenda gange ogamanyi You know all my ways. enkomerero yange You okimanyi know all my areas. kyenina okuba kiri mu maaso What I go have to be is before you. olwaliro nzize gy'oli Mukama Today I come before you. nfuula kyoyagala mbeere Make me what you want me nfuula to be. kyoyagala mbeere Make me what you want. yogera ebigambo ebyo ng'obigamba Speak Mukama those words as you tell God. n'abasinza nga bwe mulinnya As the ekituufu worshippers are coming at the pulpit. kubanga tulina okusinza Mukama Because we need to worship naye God. nsooka omugambe Mukama akwambuleko But ekyo first tell Him to undress you that. mugambe Mukama akikuggye